bita mazima nagamba tekyabyamanyi naye ayimbiridde mu bantu baffe. Bobi Wine ayongedde ayimbira abaga nabo abatalaba akamwenyumwenyu kekabika mu nkuba. Empisa zaffe zazimba nga lunaku nga bwayimba eggwanga lifuna mazima. Bobi Wine tubuuzi abantu okutangaza ekizikiza buli muntu. Yimirira waggulu towebwamu fuga n'okwagala kye kiseera kyo. Bobi Wine omuliro muggulu okuva kamwa ky'okutuuka mu nsi yonna. Tuyimba erinnya lyo tujaguza ddala Bobi Wine amaanyi g'eggwanga lyaffe. Yayimiridde mu palamenti nga tatinya nga buli kigambo ky'amanyi kirina makulu. Yayita mu bizibu ne banene bafundirirwa naye mu maaso g'abantu ye mumenyi w'obusikirize. Yagamba nti twagala obwenkanya, obukulembeze obutakaka, obulaba bato. Yatula wansi n'abannansi yesse obujja. Bobi Wine omusajja ow'ensonga n'obugumiikiriza. Bobi Wine tubuuzi abantu okutangaza ekizikiza buli muntu. Yimirira waggulu towebwamu fuga n'okwagala kye kiseera kyo. Bobi Wine omuliro muggulu okuva kamwa ky'okutuuka mu nsi yonna. Tuyimba erinnya lyo tujaguza ddala Bobi Wine amaanyi g'eggwanga lyaffe. Ne bwe bagamba nti twakyakwatibwa tukugoberera nga tuva ku mutima. Ebiragalalagala byabwe tebikyayinza kubika ddoboozi ly'abalina empisa. Bobi Wine ddoboozi ly'abantu okutangaza ekizikiza buli muntu. Yimirira waggulu towebwamu fuga n'okwagala kye kiseera kyo. Bobi Wine omuliro muggulu okuva kamwa ky'okutuuka mu nsi yonna.